mwebale kwekuumira ku mukutu guno mikwano, tusiima nnyo, tusiimira ddala. Naffe nno tetujja kubayuwa. Tukyagendera ddala mu maaso n'akatabo kaffe aka Paul kiri mu ttu. Kino kye kitundu eky'30. Wansi w'omutwe ogugamba, "Tinze omuweereza wo omwesigwa." Atandika bw'ati. Paul yakoma obulungi ku nsi ya boobwe, ng'alina ne diguli ku kisaawe ky'ennyonyi e London. Yavaayo mu ttumbi, kyokka ennyonyi yawenyuka emisinde n'ekamala, kubanga obudde bwagenda okunyiimuula mu buti nga bali Ntebe. Era bwe yawulira ng'ab'omu nnyonyi balanga nti batuuse Ntebe, emmeeme yamutyemuukirira, yajjula ebirowoozo. Yali tekakasa bulungi nti essimu gyali akubye ewa kitaawe yagifuna, kubanga eyo ye yali esunya kubeeka nti yali waakutuuka ku lunaku olwo. Oba baagifuna, baani abaali bazze okumulinda? N'omukulu Bazibumbira yalimu? Ate bwe yavaawo n'alowooza ku buwanguzi bwe. Yayagala asale amagezi afune engeri gy'analaga abantu nti omusomo yagukuba olukumu mu mutwe, kyokka nga tayogedde. Yayagala ayambale ekijoowe kye ekya diguli ng'afuluma ennyonyi, kyokka ate ekyo ne kimukwasa ensonyi. Yayagala akwate ebbaluwa ye mu ngalo, waakiri bategeere ku ekyo nti yayita, kyokka nga si bangi abaali bajja okukissaako omwoyo. Era emmeeme yali ekyamuweereza, ennyonyi n'egwa. Mu kufuluma yasalawo y'abaasembayo, era bwe gwali. Wabula bano abaali bazze ku kisaawe okumulindirira, buli muddugavu yafulumanga ne bakuba mu ngalo n'okulayo obuluulu n'okukaaliriza nti, "Wuuyo wuuyo Paulo." Kyokka buli gwe baakubiranga akaluulu bwe yasemberanga ne balaba nga si ye Paulo, olwo ne babambira amuli emabega. Bazibumbira ne nnyina Paulo baalaba omwana waabwe tebamulaba, omwoyo ne gutandika okubakyekeera. Nnyina yali atandise okujja ebiyengeyenge nga takyatunula n'eri nnyonyi. Yagenda okuwulira ng'abantu basaanukudde. Mwebale kuwuliriza kitundu kyaffe kino eky'30. Tusisinkana ate mu kitundu eky'31.